zima tujja kufa nga tugezaako okufuna eddembe lyaffe. Tebaakoma ku bano bokka, just mu nnaku bbiri nga 18 ne 19 mwezi gwe 11 ogumwaka oguwedde, abasirikale ba Museveni baatemula bannayuganda abaasukka 10 newankubadde ye yagamba bali 5-4. BBC yabi dokumenti nga byonna neeraga baani aba abatta, ne Museveni n'avaayo neyewaana olw'ettemu lyeyaduumira ku bannayuganda. Tumanyi nti emitima gyali mimenyefu, tumanyi nti ebiwundu bikyali bipya mitima gy'abantu naddala b'enganda z'abantu abo, naye twagala obasuubiza nti luliba olwo obwenkanya bujja kubeerawo. Mu ngeri y'enjawulo njagala okuza ekitiibwa mu mannyinaffe eyakatuva ku maaso akabanga katono akayise, Comrade Shakira Nabagesera, mukama amuwummuze mirembe, amusaasire n'ebyamusobako. Yevuddeko twafirwa ne muganda waffe ate ngera ye yali omukulembeze waffe, ssentebe wa district ye Kayunga, Comrade Fefeka, ng'oyo tukkiriza nti yatemulwa butemulwa kubanga yali atambula eyesobola bulungi ng'atambuza muggo, naye bamusanga awanikiddwa ku muti omuwanvu naffe bakirinca gwe tutasobola kulinnya. Newankubadde gavumenti ya Museveni eze ekola ettemu lingi bwerityo ng'eribuzaabuza, naye era tumanyi nti enkola eyo si yasoso gikola. Ku mulembe gwa Amini Bishop Lumu Janani yatemulwa, era emyaka mingi gyayitawo ng'enfaayo bagibuzaabuza, naye era azima oluvannyuma lwa byonna amazima gaavaayo. Kikakasa mutima gwange nti olunaku lumu amazima gajja kuvaayo ku nfa ya Fefeka, era abo abampembe abenyigira mu ttemu eryo eryamukolebwako bajja kisasulira insha Allah. Olunaku lwaleero babwe mbategeezezza nti ekigendererwa kyabadde kyakusa kitiibwa mu baganda baffe, abazira baffe, abatufaako, abaatemulwa gavumenti ya Museveni n'abasajja be. Naye omukisa guno sisobola guleka ne gugenda nasoogedde ku bintu ebimu ebigenda maaso mu ggwanga. Otwogerera tulina bannaffe bangi abaasibwa mu bumenyi bw'amateeka, bali mu makomera agamanyiddwa n'agatamanyiddwa nga tebalina musango, wabula omusango baabasaako gwa kwagala nkyukakyuka. Bannaffe bangi baabuzibwawo nga tebaddangamu kulabika. Njagala okugatta eddoboozi lyange ku maloboozi ago amangi agabanja bannayuganda bannaffe abali makomera balina okuyimbulwa kuba tebalina musango. N'abo abaabuzibwawo twagala okubabanja, twagala bayimbulwe babatuwe oba balamu oba bafu. Naye era nabo njagala okukkaatiriza nti ebikolobero ebibakoleddwako tebigenda koma wano, lazima nabyo bijja kusasulirwa olunaku nga lutuuse. Bannanga bansoose okwogera abaayogedde okulinnyirira eddembe ly'obuntu okugenda maaso wane Uganda n'ebweru wa Uganda. Tukivumirira naye tetujja koma kukivumirira kutuka, tulwana bwezizingirire okulaba nga enkola eyo evaawo kuba enkola eyo ekulemberwa Museveni omumpembe, era bwe tumugyawo nayo enkola ye envundu ejja kuba naye evaawo. Kantwale n'omukisa guno era okussa ekitiibwa mumwe bannamawulire abazze nga bakola omulimu gwammwe obwesimbu nga temulina kyemwongeramu mu bikwata bukwasi nga bwe biri ne mbituusa ku bantu bannayuganda kuba gwe mulimu gwammwe. Ne mutulugunyiziddwa, mutyoboleddwa ekitiibwa kyammwe n'eddembe lyammwe ery'obuntu. Olwaleero wano waliwo munnamawulire eyamala emyezi egisukka 6 mu kkomera e Kitalya nga bamulanga kukwata mawulire gwe musango gwe. Munnamu omulala gwe bayita Ashraf Kasirye baamukuba ku mutwe ne bagwasa, na buli kati akyali mukujjanjaba Katonda mukujjanjabibwa
Katonda yaza bibye okubanga kyali mulamu. Namwe bannamawulire abalala muli bangi, mulina ebisago, mutulugunyiziddwa, mukubiddwa, mutyoboleddwa kubanga mukola omulimu gwammwe. Twagala okubazaamu amaanyi nti nga tumaze okujjako nno nakyemalira mugenda kukolera emirimu gyammwe mu Uganda ng'omulimu gwammwe guweebwa ekitiibwa, nga teri agenda bakuboba kutyobala kitiibwa kyammwe oba ddembe lyammwe lya buntu olw'okuba mukola omulimu gwammwe mu butuufu bwagwo. Ekyo kyekisuubizo MUP kyebawa olunaku lwaleero. Muzikirize bazebo ne banyabo, newankubadde twogera ku bazira baffe, ate njogere ku vulugu abadde mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID. Mwenna mumanyi nti obukadde obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente bwewoleddwa nga bwewolebwa mu linnya lyammwe, mu linnya ly'abaana bammwe, mu linnya ly'abazzukulu bammwe, naye ng'ezo ssente zibbiddwa nga tezibbibwa abasajja ba Museveni n'abantu be, naye ng'abagenda okusasula ye mmwe n'abaana bammwe n'abazzukulu. Mujjukira mu kifo kya ambulensi basaba pick up era ne bafuna pick up esuka mu 2082. Eggwanga terinyonyolebwanga izakola. Mwenna muwalabanga Museveni mu kifo ky'okugula amalwaliro agatendeka abasawo ng'agula agatendeka abasirikale, era nga bw'aba atongoza oba apasinga out basirikale si basawo. Ye mu ndowooza ye abasirikale be balwanyisa obulwadde okusinga abasawo. Lunaku lwaleero bannayuganda tebannagemebwa bamala, ensonga lwaki ensi yekyalaba ekyanguwa kugiggala bugazi, kuggala masomero na kuggala mirimu gy'abantu. Wakati nno mu kuggala emirimu gy'abantu, bannayuganda obwavu bubeerumyankuta. Baganda baffe bangi emirimu gyabwe gyasanyalala era obwavu bubali bubi nnyo. Tetusobola okugamba nti tubalowoozaako. Tumanyi nti mu kugezaako okubuzaabuza embeera mwe Museveni ne gavumenti ye etekyategera byekola, baiyamakinga oba bagamba nti bagenda kuluddukira abantu 5,000,000 naye mukimanyi nga bwe nkimanyi tibayinza n'okuba tebaweza yakwota y'abantu abo bwe bagamba okudduukirira. Eyo nno ye Uganda gye tutambuliramu nga Museveni atufubaddeko. Amasomero gakyali maggale. Lunaku lwajjo nalabye nga first lady waffe wamu n'ababaka baffe abalungi ab'omubitundu by'e Luweero bagenze okuddukirira abaana abato ab'obuwala abatanneetuuka naye abaafuna embuto, era nga ripoota eya UNICEF eraga nti okufuna embuto mu baana ab'obuwala abatanneetuuka kweyongera 222 ku buli 10, kikulaga nti mu baana b'ab'obuwala abato 5 omu afuna olubuto nga tanneetuuka. Mu buli wala abatanneetuuka 5 omu afunye olubuto mu biseera bino ebya COVID. Ekyo nno kya bulabe naddala eri bazadde bannange mmwe abalina abaana ab'obuwala naye n'eri eggwanga lyonna, kubanga bamaama b'eggwanga ab'enkya bwe baba tebafuna mukisa kuyiga, then eggwanga lye tugendamu liba lyolekedde akatyabaga basebo ne bannyabo. Of course obulyake n'obuli bw'enguzi bwe bweyongera, kubanga eyo enkola erinnya lya gavumenti ya Museveni ery'omu makkati. Mujjukira mwenna nti omubalirizi wa gavumenti Auditor General yafulumya lipooti ey'omwaka 2019-2022 ng'eraga tewaaliwo bwesimbu, tewaaliwo bwerufu mu nkozesa ya ssente za gavumenti. Naye ekyewuunyisa nti abali b'enguzi bennyini, abalyake bennyini, abampembe bennyini abaafulumiramu eyo lipooti, mwana watu mwami Museveni ate ye yabakuzabukuza ng'enkola ye bw'ebadde nti gwe bakwatira mu kituli nga bba ssente z'omuwoomusolo oba gwe bakwatira mu bulyake ate ye gwakuza, amujja mu minisitule eno n'amutwala ate erimu ssente nnyingi akole mukama we ky'ayagala akole. So oluvannyuma lw'okwogera ku ebyo bingi bye twandyogeddeko basebo ne bannyabo, ne kati tuli ku mulamwa gwa kujjako nakyemalira oyo, twava ku levo ey'okulaba okwogera obwogezi ku bibi ebyo twagala kubijjawo. Njagala mujjukire nti mwami Museveni
tacha afuga nga president. Wabula afuga nga nache malira, asingako ne kwamini. Kubanga afugira kubiragiro, tafugira kumateka. Awandikira mchala we, nga mulagira we mutabani we omulimu, wa mutabani we, yalinga gubateka wakulira maje. Nawa aba China zikontrakti zengudu nga taise mu nkola taise mitendera jatekebwawo mateka nebirala bingi nnyo ebyo mwena abasebo ne banyabo njagala ebibajukize tuina obwetaavu obuli agent obo kujjako nakyemalira ono twamwangula dda mu kalulu ta China kyagamba kyetubuzaayo kwe kumujjako era nga tukola kyonna kye tusobola naye njagala obategeeza nti tekigenda kutwala kyagulanye eka oba paba NUPP eka wabula mwenaba na Uganda abali wano nabali yonaje muli okukola chemusobola okulaba nga tujja kono nache malira era nafe tukola chonache tusobola nkakasa tinache malira eno mubanga italiri awala tujja kuwa tumukua kude mutebe ya fe kubanga wenzenga mbagamba iye ntebe Museveni taji tudemu wabula asitamiemu sitana mwebale nyumu mwebale udala kama zeli mwenda panjera hili Entebe taji tudemu wabula asitame emu asitame. Si bigambo byange bigambo bya mukulembeze w'eggwanga akugambye entebe taji tudemu asitame emu asitame. Nze nsonga kye boogera nnyo sitamaaho. Entebe asitame emu asitame. Obudde buno okonako mukono. Tuli okujjukira bannaffe abafudde naye nga bonna ebitundu 9 ku buli 10 battibwa babyakwerinda oba gavumenti y'omutembe eno. Bangi ababaddewo sipiika wa KCC abaddewo ababaka ba paalamenti babaddewo n'abalala bangi babaddewo olunaku olwaleero. Bangi nnyo babeeta bonna Bukenya, Yasini Kauma, Dani Kyeyune, Mutyabule, Ronald Mucharis Mutyabule n'abalala bangi bonna bonna abaafa muganda wange bagenda webatyo. Entebe tagituddemu asitamyemu sitame kubanga siiye entebe asitamyemu sitame. Katonda yakola omukulembeze w'eggwanga lino. Emyoyo gy'abagenzi Omukama agiwe ekiwumulo ekyemirembe abasonyiwe ebyabasobako byonna. Oyo mwana mulenzi tewaliwo kintu kirala nnyo dictator kyayinza tubiabiramukagatudayejinja bana nze si abantu bentula nabo ne bendowooza nabo tewaliwo kufenna abadde avuddeyo kwogera ku nsonga ya 2026 tuli ku 2021 eyaffe yali mission so tukyaliko eyo mission tewaliwo business ndala yonna gye tukola day and night is about removing the dictator kasowaiso emisango gino egyateekebwa ku honorable ku president Kyagulanyi Ssentamu Robert nga yalina AK-47 gyakomawa Government zijiweteka emisango mu biseera by'okutiitira era nga emisango egyo oluusi gimala bagitekawo mu biseera ebyo okubanga batuusa. Yes, mwabale nnyo yewaiswa bwatyo yabadde omwogezi w'omukolo guno abantu abafiirwako abantu baabwe gavumenti be yatta batuuse babaddewo abanaddiini abalokola abasiraamu nabo babaddewo ebifaananyi by'abagenzi abo bonna abazwe battibwa byonna bibabaddewo president bwatyo munange afulumye nateera afulumye nateera yeyongereyo ate agenda kwasaganye emirimu emirala egy'eggwanga First Sun Kampala naye wali n'abalala bangi Yes. Yes. Thank you.
kukubiriza omukulembeze w'eggwanga bwati afulema ekitebe ekya National Unity Platform oluvannyuma lw'omukolo gwe gwabaddeko gagadde ogw'okujjukira emyoyo gy'abagenzi abattibwa be bayise bahiro abattibwa nga 13 otandikira ddala mu Arua n'ababazi battibwa Jason Kauma yafiira mu Arua mukama muwekyomule ekyeireme Dan Cheyune yafiira Nansana Rita Nabo Kenya Amutiabule Kabanga lya polisi yamukona Franka Kabanga lya magi yamukona tuinako banaffe bangi nnyo Sweet Pepsi bamukuba migo abamagye bwatyo naye munange nakkirira ezira ku mimwa katubasabire mukama ayongere okubagumya omukulembeze w'eggwanga bwatyo agenze emikolo giwedde bulungi emyoyo gy'abagenzi bagikwasiza Katonda agira muze kisayo najye giri n'olw'ensonga eyo mukkirize tukome wano Ghetto TV tubaddeko nga tubaweereza bulungi nnyo banaffe aba Ghetto Media Family mbatumiddeko nnyo mwenna banaffe aba WhatsApp kamera WhatsApp group namwe tubatumirako nnyo banaffe ba Uganda mpya tubatumirako nnyo n'abalala bangi mwenna mwenna mwera ba ate katusabe mukama atudde mutusinkane omulundi omulala.